Ngenaku za mwezi 14 ogwokutano enkera walina kwa kabengero kagwawo batani ba muzayi Saturday Ntananga, John Joel Mukisa ne Brian Ntananga bage na mudwalire mulago okunonya kitabwe basokera kuwoda watu kila bagude ku bubenje oba kazolite we nagera mukajwaite nenkera mu kitabo kya kajwaite nga kitufu muzayi ba mu receivinga nga manyage yagaba wa bulungi nyo muzayi ne myaka je najibabulira nenga report ya kajwaite gamanti yafuna okumenyeka egumba lye kisambi so kajwaite yenyini report ya yongera ganti bwetubwe twamalomuko lako wano ne tumusindika mu ward 3BS surgery nengenda mu ward yeyo nensanga yo Nancy ajikulira bamuita mukula ngatalina kya manyi kulinya lya muzeyi wange bano nya kitabwe nga bava ward ku ward wabula nokutusa kati bachanonya kubaka jwa iteraga nti baamulese wano bwabatali wano ayinza kuba wanansi ndi kamu 3A nenkebera yo yonna mu bitabo bya admission ne bya discharge ngatalimu ounenda niko gena mu buli ward yonna nengenda old mulago nengenda mu ward 7 nemvao nengenda mu spine kubaka tinali nonya bunonya buli wamu nga option zimpeddeko enakuweza yongera kuitawo esubira okuzula Ntananga lyakendera NTV yatukirira bakulu mu dwalire mulago kubyokula kwa muzeyi yono wabula ekyokuddamu tekyali wa mangu ago nene batusaba obudde okwongera okutunula mu biwandiiko byabwe nga batulinda ekive mulago twasalawo okudda ku poliisi okubuuza wa musirikale Alex Bikolwa Muhangi eyatumira Ntananga yalaga omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirango Patrick Onyango atutegeeza nti omusirikale yagibwe mulago n'ataliwo ensambya ekiro ekyo twakitegedde nti yasibula mu ddwaliro yagenda mukyale waabwe yamala emyezi 2 n'ekitundu awo ndowooza yatya nabula n'addayo waabwe esingiro okuva olwo poliisi togobereranga nsonga eno wadde okugulawo fayiro ey'omusango kigambibwa nti pikipiki y'omusirikale Bikolwa Muhangi kwe yatambulira era kwe yakolera akabenje yamuddizibwa because the owner of the motorcycle was ringing me he wanted his motorcycle when I reached at Gaba police station I went to a certain sergeant whom I approached to release for me the motorcycle such that I take it to the garage since the owner wanted it he accepted and gave me the bike amangu agolwanyo emyezi 3 police etani ko kugobera omusango ne wandikira be mulago ngesaba okumanya kyatuka ku muzayi Ntananga n'omusirikale abaduswa mu ddwaliro nga 13 ogw'okutaano poliisi bwe yeegatta ku kunoonyereza kwaffe ku ngeri muzayi Ntananga gye yabulamu tufuna ate amawulire amalala agenyamiza 13 we yafunira accident 14 ngati nafa ab'enganda za muzeyi ono amaze emyezi nga bamunoonya amawulire g'okufa kwe gaba kubawala kyampisa si bulungi n'akatono sinza kubanga nonyereza taata wange emyezi 2 n'ekitundu mu ddwaliro yennyini nga sifunyeemu buyambi newankubadde information endaga nti twamufuna ne tumukolako naye n'atufaako okukakasa okufa kwa Ntananga poliisi etulaga alipoota ennyonnyola ekyamuta alipootaeraga nti muzeyi yafanga 14 n'atwalibwa mu ggwanika nga 16 omulambo gwe ne gwekebejjebwa nga 17 era ne guweebwa KCCA okuzikibwa mu limbo nga 2 ogw'okutaano alipoota eno ereetawo ebibuuzo bingi ng'ekisookera ddala kiki ddala ekyatta Ntananga omulambo gwe gwaliwo wakati w'ennaku z'omwezi 14 ne 16 alipoota mwegambira nti gwali mu ggwanika lwaki omulambo gwe gwaweebwa KCCA wadde nga ab'enganda ze baali bamunoonya okuddamu ebibuuzo ebyo tuddayo mu ddwaliro e mulago mu kitundu eky'okusatu